Akatambi kano kafuluma wiki nga bbiri emabega ng'omwana ono omuto akasuka engumi ez'okumukumo n'omutendesi we mu ngeri eyeewuunyisa era bangi batandika n'okutebeeza gy'asibuka ng'abatono abaali basuubira nti ayinza okuba omwana enzaalo ye Uganda. Destin Ochama ow'emyaka 11 twamusanze ku kyalo kweyakulira ng'agenda okutendekebwa ku gym ya Flex Fitness ne banne era olutuuka mu gym ng'ateekamu ebikola n'atandika okutendekebwa. Omutendesi Habert Kalungi gamba nti kitone kya njawulo kubasinga bazaalaba. Nti oli wateeka ekikonde kimu ate onaateekawo bisatu kwegamba domination ya punches ye, ya punches ze ziri so high, ebikonde asikowalinga nnyo emikonjo tegiwummula. Nti ekyo kyokka kyokka abako advantage okuwangula fight. Kyokka ekyewuunyisa okutandika okuba ebikonde lwali lutalo eri Ochama nti nga nnyina tamuganya ebbanga si ddene okuva ewali gimu eno we wali omugetteko oba ghetto eyitibwa Bikere Zone omwana ono ne nnyina mwe babeera. Ochama yafuka serebo kukalo, era olumulabye naffe abatuuze ne beeyiwa ewaabwe waka, gyetusisinkanye ne nnyina Harriet Nabirye. Omukyala ono gw'olaba avesanyu nno yasookanga kuwuttula mutabani we olw'okwenyigiranga mu kuzannya ebikonde. Ochama atubulidde nti obwagazi bw'ebikonde bwava ku gimu y'okukyalo eya Sparks Boxing Club nga buli obategeka ebikonde yagendanga n'abalaba era n'asikirizibwa naye okutandika okubizannya. Wabula buli nnyina lwe yakimanya nti omwana we yava kukuba bikonde yamuwuttulanga mizibu wabula ng'era addayo. Kyankwatako genda ewaka okusaba maama olukisa okuba soka nadisappointinga naŋŋaana. Bwe yaddanga ne mmukuba n'andaga nti y'ekyo kyakola ki kyayagala ne ŋŋamba ah waayi oba bw'asazeewo. Ochama ku buli mutendera gw'alwanye azze awangula emidaali okugeza mu 2018 yawangula omudaali mu mpaka z'amasomero mu buzito bwa Mosquito ate n'omwaka oguwedde n'awangula omudaali gwa zaabu mu mpaka z'ezimu mu buzito bwa Spider. Okumanya omwana n'ayagala omuzannyo guno ne bwaba ku ssomero lye erya Bethel Rock Community School akaseera k'okuwummulamu akamala yeetendeka. Ndi MP6 break time practicingamu lunch ne practicingamu. Ochama yakuguka mu bikonde ne bamutendeka nga amaaso mazibe asigale ngumi azitambuza. Oina gongera ng'ogazibiririza ddala osobola okukola ki oconcentrating akati ozibiriza ddala oti n'otandika okukuwayo bati oba oconcentratinze. Olw'ekitone kye ku ssomero lye yafuna ne bbasale era asomera bwereere. Awo we baagambira ne maama ebya fees todda mukwatako. Era enawulira nti omwaka guno sikwata ku fees nawulira essanyu ly'amaanyi nnyo nga nzaani nga mbadde mbonaabona. Omumerika Floyd Mayweather Jr. ye mulwanyi gwe yeegomba mu nsi yonna. Nze mwegombako speedi, gadi ze, panchi ze ngejaskuwa. Nyina w'omwana ono asabye abazadde bakoma okukuba abaana olw'ekitone kyabwe wabula babawagire. Mwana ajja n'akugamba tomanya muleke ekyo kitone kye kubanga nange kati kimpadde eky'okuyiga. Nagendanga mipiira nakubako dansi naye nga wakulira si kyekyo. Ekitone kya Destin Ochama kyeyogerera ate ng'akyali muto wabula ekyebuuzibwa eggwanga lina asobola okumukwata obulungi ne limulabirira asobole okufuuka emmunyeenye mu myaka egijja. Solomon Saka, NBS Amasengejje.